It is the final channel B in the No. Pastor Mondo, Kusasira ne Pastor Siraji. Esawa yona bandirabanga ekomera libayise. Orensonga President Museveni yasinkanye abantu abamu abagambe bwanti baferebwa musikamu y'abantu bano. Leta sente tukutwale omukulembeze, leta sente tukutwale omukulembeze. Pastor Mondo yavuddeyo nayogera ebintu bingi n'agamba ye bamuvunana lwa kubanga bamuyunze olw'okubanga yagamba awagira Bobi Wine. Tetumanyi akakiiko kajjazuula oba kkooti ejjazuula amazima. Kyennyinza ommanya nti omuntu yenna amazima gamweyimirira kasitogawo obudde. Kuba nalayo ku social media emboozi ezisingako Pastor Mondo bamuyunze kubanga yagamba awagira Bobi Wine biki biki. No, obubbi oba ekintu ekibi tekyetaaga kubanga omuntu yeekweka mu political ideology okugamba nti no kye kimuvunaanya. Kiringa wenyinza okugamba nti abantu abeekalakaasa nga bayokya ebipiira mu kkubo, nga bayokya ebizimbe by'abantu, nga bayasa endabirwamu z'abantu, nga bakola road blocks ez'enjawulo nga basolooza abantu. Mu butuufu n'oba kale obadde weekalakaasa, awo guba gufuuse musango. So tekiba kirungi, oyinza okugamba nti toli mumativu. Naye kye nsinga okumanya, ebiseera ebisinga mu kwekalakaasa, abantu b'emitima emibi ababandibbye ekiro, abandikubye obutayimbwa ekiro, bafukozesa chance eyo y'okulaba nti no waliwo obutabanguko, ne babikola misana. So ne bavumisa struggle, ne bagamba mulaba struggle beebo. Naye ate nze mbagamba abo tebaba ba struggle, abo ba opportunists. Bo bagoberera mbeera yonna eriwo, okwata beesige beebo, ogamba Kabaka beebo, ogamba nti abaana b'e Makerere beekalakaasizza beebo. So ekyo ekibadde kitambula mu social media nti abawagizi ba People Power, abawagizi ba Bobi Wine babi, nedda si babi. Si babi, kubanga bwe bamuleka n'atambula tewali ayinza kugamba nti banzibye. Bano bantu babi abakola ebintu just okuleeta obuvuyo, okuleeta obuvuyo nga beekwese mu identity emu, nga naye boolwedde babi. Abo abantu be babeera buli wamu, bwe babeera akavuyo kagube mupiira, kakibe kivulu, kasita wabaawo akavuyo, oba baliira mu kavuyo. So ekibi kibi kiringa abantu abayambula omukazi topu ye yayero mbutambula nga togirina. Oyo tasobola kuba nti nno yali muwagizi. Fena tulina engoye eza yero, fena tulina engoye eza red. Kino njagala ate kigende eri poliisi. Poliisi si buli muntu alina olugoye olutali lwa yero mbu abazizza omusango, because lwefaananyiriza ekibiina mu opposition. Ebina mu opposition FDC erina sky blue, erina bulu oyo, erina white. NUP erina bulu, erina white, erina red. GM erina red, erina biki papo byo nawe nawe na. Ezo ze kale zikolebwamu engoye, their primary colors. Kitegeeza buli lugoye lusobola okujira mu komu eyo. Kati gwe wogamba nti n'okuba buli muntu ali mu lugoye, bwe bagamba nti aba FDC beekalakaasizza, kati awo buli ali mu lugoye olwa bulu n'abanga asaliddwa omusango yeekalakaasa. Bwe bagamba nti NUP beekalakaasizza, buli alina akamyufu n'abanga asaliddwa omusango mbu yeekalakaasa. Empisa z'abantu bwe zityo ezoonoonyese n'abeekalakaasa ne basalawo okwa identifying abantu by their color. Ekintu ekyo kyannyiza nnyo, by the color of the clothes. Ekintu ekyo kyannyiza nnyo, because sisubira nti Bobi Wine ekyo kyagamba agamba kuuma eddembe. Naye nga tweyongerayo, President Museveni yafaayo n'alabula, si n'alamula, yafaayo n'alabula nti gwe wenna akuba omuntu olw'okuba ali mu yero ajja kukwasa omukono ogw'ekyuma paka w'oliraba n'essaati ya yero ng'egudde ku kkubo n'ogyesonyiwa. Kyekyo kye yasuubiza. Muye ye master w'obutabanguko, alina PhD oba PhD esinga si masters, alina PhD mu butabanguko. Ekyo kyo akyenyumiriza oba akakomuntu eyenyumiriza mu butabanguko, n'agamba nzi kemugenda mu kazannyo k'obutabanguko akonja kukabasomesa. Mu butuufu waliwo abantu nga tamala emirundi yagamba ffe mu kuvuma ewaffe, ne senga wange yazimba ennyumba mu kuvuma, era tamala emirundi amwagalako obuzibu. Omutwala mu kazannyo k'asinga okutegeera ak'okuvuma, ndowooza ne full figure watyo. Waliwo abantu nga bo webatyo balina talenti ez'enjawulo ng'ezo. Eyo talenti ebayanjawulo. Naye
nga pasta mondo kate kusasira byani ani bona bafira abantu okunonyeza kuchagenda maso irandoza nga president Museveni yasinkanya bayina agamba oba bafira ekomera likulinze mu butufu tulinze okulaba ku bubasi nga bayina yebolekeza kankwe ka video kana. Hello guys, mugamba mtia. Yeah, this is Alfred from United States of America. Mugamba mutia banganda bange mwena mwena bali ku the final channel. Saka pesa kali yao genda wagura wa subscribing. Then bomalo ku subscribing. Genda funde wali akade okatikingemu kaja kuanga notifications kuli video ya feyo naje tuteka yo. Yeah, tuwagire muganda wa fe brother wa fe Zanello. Msajio ya tuwebi ntuwebili kusource. Yeah, we like you Zanello. Thanks for updating us. Kubanga ugomuli mugu amanyi wako omufe tubate tusobola mwetu usako na ye. Big up Zanello. We really appreciate you brother. Thanks. Kubanga tuwe radale chuchetumisi inga. Gafa abantu abali eneo. Kubie yo na ye. Big up. Big up. Nzira moku jukiza anti Happy Faces Give a Smile Project yata andiseda tuina betu waga bida ebintu. So mujia kulaba bu video kutandika ne December angalumu bu video mugenda kuwa mbulaba buchali mu editing ne inga tuwa sokede mba ntuwe banda chireka banda chireka buwe yogere romu tuwa sokede. So mujia kuwa mbulaba tuja tambula Kampala ne Mirirwano okulaba angatu yamba kubantu abenja ulo abetago huyambi. Gwe nao boli nayo muntu osobola okusindikira contact. Bano otubulira ndo tugenda wano ne wano tusobola okumufuna then tutwala obuyambi obwo. Tubawa Christmas package okuva mu Final Channel ne NGO Kawechipa ne Happy Faces nga project. Byonna byonna byuli wansi wa da Final Channel. Nabasubiza temuna mpagira channel ne kula njya kudiza njya basasula. So ndasazewo okulabanga we nkola Christmas give back. Chechimwe chinzo kubanga. Osasura so that budi ya contribute nzwe budi ya labio kuchane ino budi ya tadeko subscribe. Omikisa jona katonda ajitugabide. Ajitugabanye chenkanyi. Okulabanga. That is the most we can give for now. It is the most we can give for now. Neyenga tusubiranti. Senga chikuata yoburunji. Eno Happy Faces Give a Smile Project. Eja kufukira dara NGO. Chechiro techo. Chitegira. It is the final channel being there, no? I'm out.